Oye, webale nnyo. Anti ekinjagaza aba Rose Form. Bw'ogula omufaliso osasula abamaze gutuusa. Ate ne bakukuleetera. Mami! Wanji Kingi! King! Thank you. You're always from Gobangabia. I got a problem. Kuno si gugwo. Gwa kwini wange agenda kunzalira mwana mulenzi. Nange house galo bagamba batusula high density. Tukola bulungi emirimu. High density. Mama. Ono katwala ogugwe gosana kufuna fit sleep guli ogwaba kungu otegera ni weba kidda bulungi nange mbampolo city firis fit sleep oguka nange yakugulira tekijja kukisoka mpuliriza mama kuno mufaliso ndese kwa kwini wange kunzalira mwana mulenzi wa mahani twala yo mufaliso goli wa fit sleep goli wa dulax. For inquiries, visit our depots or contact us on +256 200 907 181 or email us at roykimsil@gmail.com or visit our website info@roykimsindustries.com. Rose Form, home of high quality mattresses. Yavudde wanti awo nange we natandikide we nabeeredde ng'omusajja we nagumye nenjagala mugambe nekigaana ngamba nti kati engeri gye kigaanye ate nga wabadde omaze okwogeramu n'oli yakirabye nti oli kulu nagenza okukiraba nga alabika ali ku ludda lwo bw'oba onyumya emboozi yonna tuginyumye bulungi todibiddamu bino ebyeggulo byewaŋŋamye mujagala ngende ku poliisi munkunonere batuusa ekyo tokiddamu bulamu bwo bwonna era bwe kiba byebyo ng'emboozi ngivaamu mama dina tova nze kyenjagala ojja genda wali kukuba ebikyama ku poliisi ate era obitandise wandirinze n'owuliriza kale mpuliriza wali kukuba ebikyama ku poliisi kuba mu buli ngeri yonna senga ajja kudda okulaba omwana we watuuse twala eri naawe tombuzaabuza kafu tukwata ono nawe omukwato mukunye nnyo mukunye ajja omusango ku polisi katoliko byagamba bisengawe simanya akyame mulinde era ku polisi male kutuuka ku polisi wangi gobadde enteesa ye badde etya kukunya nawume ajjeyo omusango ate nange nkiraba kikiriwo kubanga singa ye tumugamba nti ekyomwana tujja kukola kyonna ekisoboka omwana tumunoonye paka oli kasasanga omwana we omugjeeyo ensonga gy'omugamba aba agiwuliriza niye omwana we ng'akyali mu kkomera tolina kyomugamba nakitegeera okitegeera kubanga mama nina ekintu kyendaba kuba nawe buli lwobaako kyomugamba kyomubuuza akuwuliriza kimu nti Queen okimanyi nti ayinza n'okubanga alimba nga Queen tamugambanga ku kintu kyonna sokkiriza naleero nga nazo muzeesiganammwe bateesa kimu ngolooza bali ku ludda bwe kunya ono nawune mukwata omunywezi ajjayo omusango tujja mukunya ajja kujjayo omusango naye ate maama nange oyogedde nina ekintu kyenfunyeemu kijja kitya ono Queen okuba nti eza naleero teekako za naleero ono Queen
okugamba Naume mbo ono mwana ono yabuze omwana ng'amulumirirwa ku ki otyo sinabavunye dda wano agenda nezibisa omuwala nga sibagambye kati naye batuula kuwulira nga era lwaki Queen yamugamba era lwaki yagenda ku poliisi maama kyendabye tukole ekyo kati olinga ki kati ekibinti omumbi Queen yennyini kuba nti singa akomawo lwakomawolo wamujja wati otasobola genda kumunoonya genda onoonye omukazi gye wamujja oba yadde waabwe nga emisango gino genda omunoonye waabwe omuleeka kakati maama kakino obukwini yampagawaga nangamba ekikwala kyeka kyekyakola nange nenkyuka era katonda nanyamba bweri namala akomawo wano walayineta era mbyeyambulirawo nembagamba wolundi waliŋamba nsango nengwejjako sigenda pama mugoye kubanga nti abantu ate bagenda kunoza kisha munange basi yalimusana ng'agenda era okiraba sooka ojje mazinga jangu eyo nagenda oluvannyuma abaana babalema oli kujjuza toyiya mwana wange maama ate awo ogenze wala kati okumpi yewaje embako nteekaawo nkomewo omuntu omukulu ate bwakuyita tomubulira nga tumale kino mangu ogende ngamba gwe akanula amaaso ng'enjoba enfumitemu watandika dde okusibisa omwana w'abandi n'omulemeza mu kkomera n'otamugjayo n'otalumirirwa toli muzadde gwe tolizaala gwe n'otandika okusibisa omwana w'abandi gwe n'obeera nga ddala tolumirirwa mutima nawe mutwale mwolabe gwe okumanya nga oli muzibu nnyo oli mubi nnyo olinga tazaalangako olinga ewamu etali bantu oli ataluwooza atalumirirwa mwana wa muntu omwana oyo yajja kukola kunoonya kagaati njala yemukozesa emirimu gye tukola gino n'okwata omwana wa muno n'omutwala ku poliisi lwaki tewantegeeza wabuuliraani wamma nkuddiza akati azaalako nempulira kyenda ogawe kinnuma n'omwana w'abandi bwati bw'ali neegolooza nti mulekwa talinaako bantu be abantu be senga banatutaanira kakati tugenda kukikolera ti nawe mutwale bolabe naye golowooza singa omwana oyo ye yali gwe weeteeke mu ngatto ze nga gwe wali ye nga ye gwe nga yakutte gwe yakutute ku poliisi tolina musango kakati bw'avaayo oba ogenda kumukolera ki ogenda kumusasulira ki singa omwana oyo azuuka kakati nga si yamulina ogenda kukola otya wamma maama mwongere golowooza nti ddala gwe tozaala tolina mwana naye senga ye gwe nga gwe gwe basiba gwe nga nawe weeteeke mu kifaananyi ekyo naye gwe oli gwani gwe katikati ludda ki lwolina ddala ddala gwatasobola kulumirirwa mu nsi muno mwana n'otamanya ddala kiki ky'omwana oyo kyaliko ddala tayisamu mukomera njagala nawe kikuwe mupulani nga gwali mukomera mutwale mwolabe gwe njagala olwaleero ogenda okuva wano ng'omwana oyo ali wano nga wagenze dda ku poliisi ogyeyo omusango oba ogyeyo omwana ng'omwana ali wano njagala kubuuza oyo Queen mwatandikira ku ki musalewo okutwala omwana w'abandi ku poliisi wamavuga mwolabe nze njagala ng'ali wano saagala kirala sengawe njagala olutuka wano agambe nti omwana wange mwakoze ekintu kya miwendo nnyo kye munkoledde so siga nti sengawe agenda tukyamire agenda tuyitire n'eŋŋanda endala ze tutamanyi zijja wano amazima ga Katonda mu kuzituleegerege nga gw'oli wano osirise gwe yasirise omwana w'abaana omwana alinga ataliko bantu be wamma mutwale tulabe olowooza olwakuba nnyina singa kakati oli musanyufu olwakuba kitaawe singa kakati oseka olwakuba ng'oyo muganda we singa kakati osanyuka ng'olaba omwana wa munno omutade ku nakani ali ku poliisi ali mu kkomera asula ku seminti ali ku ki wamayiringisa nawe nga bwolaba ekyo ekintu wekikuluma naye nabe nooli oli wekimuluma ne sengawe wekimuluma wekityo nga nawe wekikuluma wekikujigijja wokiwulirira ddala amazima ga Katonda mugulunga olwali okitegeera nawe mutwale wamma nze ate nina ebintu byesaagala kugamba njagala kugamba ekintu ng'otunuulidde mu maaso otunula ebbali oli eri weemoola omwana wa munnaali eri mu kkomera kati essaawa za kyamisana mbulirayo olunaku lwewavaamuko n'omutwalira kamere ali eri singa kikyuka bukyusi kati ne bakwata gwe ne bakutwala mu kkomera ogenda kuwulira otya maama yongerayo akati naye nga lwaki ddala tolina mutima mukazi gwe omutamu omulogo omusezi atalumirirwa gwe atalina mbeera alumirirwa gwe mwana gwe ekintu kimu kyenjagala kati maama mazinga kati kubaka kati
Siyalina kye nneekuya. Ekintu kimu. Olowooza onaasulayo. Polisi butu ugenda kukola kintu katumaze bwekenne era banze naye bankuye